Pulezidenti w'ekibiina kya National Unity Platform NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu ayuuguumizza ebitundu bya Mukono gy'asiibye ng'abunyisa enjiri y'ekibiina ky'akulembera ng'ono abadde agenze kutongoza nteekateeka ey'okuwandiisa bannakibiina okuyingiza abaggya wamu n'okuggulawo ofiisi zaabwe mu bitundu eby'enjawulo. Zigenze okuwera ssaawa emu ez'okumakya nga bannakibiina kya Nup bakwatiridde ebbali w'enguudo okwaniriza pulezidenti waabwe ng'ono ayitidde ku luguudo lwa Gayaza Kalagi okutuuka mu tawuni y'e Kalagi ng'akulembeddwamu pikipiki n'emmotoka bakiri ezimusaggulira ekkubo. Olutuuse mu Kalagi agenze butereevu n'atongoza ofiisi zaabwe mu konsituensi ya Mukono North ekiikirwa omubaka Honorable Abdallah Kiwanuka Mulima Mayuuni wakati mu nnamungi w'abawagizi abadde bajaganya wamu n'okukuba olube. Yeeyongeddeyo n'olugendo lwe wabula nga zo enguudo okuli olw'e Nakifuma ne Walusubi zisaliddwako olw'abantu abangi nga n'amakubo agayita ku bikajjo bya Meta gye babagambye okuyita gabadde mafu nga kimutwalidde essaawa nnya okuvaayo. Kalumanywera abadde mu tawuni y'e Nasuuti ng'eno basanze poliisi esudde emisanvu mu nguudo okubatangira okugenda ku kisaawe kya Njogezi we badde balina okuŋŋaanira nga bwe bakkaanyizza ne poliisi olunaku olw'eggulo. Omwogezi w'ekibiina kino era nga yakulira oludda oluwabula gavumenti mu paalamenti Honorable Joel Ssenyonyi alabiddwako nga wanyisiganya ebigambo n'omuduumizi wa poliisi mu Kampala n'emirwano Joab Wabwire. Oluvannyuma batuuse e Nasuuti, Kyagulanyi gy'akubye olukungaana gaggadde nga yeebazizza abawagizi olw'okukuuma empisa newankubadde nga wabaddewo okusoomoozebwa. Kummwe olunaku lwaleero njagala nnyo bye mbagamba mubigambe n'abalala kubanga bikulu bibakwatako baganda bange. Bwe twakera ku makya nga tuli bayimbi mutuwagidde bakyali bange abamu ne bava mu bubbi abamu ne bava mu fujo ne tukuba emiziki abaguze emotoka baziguza bagaggawadde ne bagaggawala. Kyagulanyi akinogaanyizza nti ekibiina kyabwe si ky'abamenyi b'amateeka nga poliisi bw'ebijweteka ng'asibiridde bannamukono entanda ey'okukuuma obumu era baleme kuva ku mulamwa. Kaweesa Paul yakusakidde eggulire lino ku lwa KSTV agaalero.